Empaka z'omupiira ogw'ebigere ez'abakyala eza Africa Women Cup of Nations ez'omwaka guno zigenda kujibwako akawuwo ekiro kya leero n'omupiira wakati w'abategesi aba Morocco nga battunka ne Burkina Faso ku ssaawa 5 n'ekitundu ez'ekiro. Ttiimu y'eggwanga eya Crested Cranes egenda kuggulawo olutabaalo lwayo mu mpaka zino olunaku olw'enkya ng'ettunka ne Senegal ku ssaawa 12 ez'akawungeezi. Hasfa Nasuna ono nga mumyuka wa captain wa Crested Cranes agamba abazannyi bonna bali mu mbeera nnungi nga beetegefu okwenganga Senegal. Twetegese bulungi era nga buli omu ali mu shape nnungi ku game yaffe eya Sunday gye tugenda ozannya ne Senegal era nga twagala okufuna points 3 era nga tugenda zikolerera. Guno gwe mulundi ogw'okubiri Crested Cranes okuzannya mu mpaka ez'akamalirizo eza Africa Women Cup of Nations era Nasuna agamba ekigendererwa kyabwe ekisooka kya kuva mu kibinja. Guno gwe mulundi gwaffe ogusoose, then nga Uganda mulundi gwaffe gwakubiri. Twagala qualifying okuva mu group stages era nga kye kintu kye tusoose okutunuulira ngaffe abazannyi. Then we tunamala qualifying okuva mu group stages, then ebisigadde tujja kubiraba. Ttiimu 12 ze ziri mu kubbinkana okuwangula empaka zino ezigenda okuzannyibwa okutuuka nga 23 omwezi guno. Otyo awo tituyinza kusukawo amawulire bwe gatyo katugafundikirira wagona ku olwaliro. Tukwebaza okutulaba okutugoberera na byonna ekyatubukereza nk'okola mu lubiri e Mengo. Ttiimu yaffe eyo yasuzeeyo ddala.